Ekitawuluzi. Kitawuluzi okuva mu Up Arrows Entertainment. Laba ekitawuluzi. Ekitawuluzi. Olaba tomanyi ate nga tebatomanyi. Nange taata mukama wange beeranga nange mukama beerenga nange beerenga. Omutaka konkumi Sebo. Owe. Ah. Enyuma kuvuga. Naye maama yingiramu okkulula. Ah. Ah. Kaakati olwo wagenze ovuga. Eh. Ate owe mbadde nkomawo ne ntuuka awo olaba wali akasomera. Eh, nagenze nywedde amafuta bulungi ne ndowooza amafuta gamala, naye ntuusa awali akasomero pikipiki tensiseeko ne ŋŋamba okuvuga okudda eri mu tawuni nga wala, ate nga ndaba naatera okutuuka ewaka. Ne ŋŋamba nzije buzzi inspekita n'amunnyonnyola era akasomero keekana. Kati zino mbadde nsaba z'oba oteekamu amafuta neyanzizza neyanza kuba mbadde ndaba nga okuddayo eri ate nga olugendo lujja kuba luwanvu ne ŋŋamba ah, kenzije lumu wano kakati gwe ojja kufuna wali omwana gw'otuma aleete amafuta. Naye omutaka konkomi piki egikuwadde etambula era wasambye si mugere gumu? Nasambye gumu nga naye nga mulimu amafuta. Eh, neyaka negenda. Kati ginsambye kwata ebisumuluzo. Oba tontegedde bulungi? Ah, ah, nkutegedde. Ekusiseeko n'ogikulula ogindeetere wano nga eyagenze etambula nga erimu omuliro ng'okulula nkulula. Nze yadidde nojja nonneegayirira nenkuwa epikipiki yange etambula. Tombazeemu magezi. Konkome mwe mutuyisa abantu ababi bwe mujja gye tuli ne mutusaba obuyambi ate bwe tugaana nga mugamba tuli babi. Konkome oli muliraanwa, piki ya munno ogitutte, wazze onkaabirira, tolina wadde akagaali mu bulamu. Konkome tolina wadde akagaali mu bulamu, olina eggaali ozze onkaabirira. Sikulangira, sikulangira, sikulangira konkome, sikulangira. Olina eggaali? Olina eggaali ewaka? Olinayo eggaali? Kale olinayo eggaali? Asiina naye ate nga nnyo, webale nnyo. Kati nkulangidde tolina wadde eggaali, tolina wadde. Naye nze neŋŋuma nenkwata ekintu kiri mu miliyoni za miliyoni naye nkikukwasa. Wasambye omugere gumu n'otambula n'ogenda wena wena nga oyisa obukanzu bwewunza webuti wewunjula webuti nga olina amannyo okoze bwoti oti. Neŋŋamba nadda naye oli muliraano wange ate ng'omuliraano gwokya mmeka? 2. Neŋŋamba sijja kugaana kukuwa, nkuwadde piki yange ogikomezzaawo okulula nkulule. Kwata ogisambe, kwata samba, kuba piki eyo bukyangamba nayo mu nju wano bukyanga njigula teggwangamu mafuta tesikangako. Kati kinetagisa ate ngende ngule yingini empya, ngule spark plug, ngule bearing, ngule dayinamu yaayo, kubanga gwe nze nkwate sente nteeke olw'obuwumbatuutu n'obusiru n'obutoletole bw'olina mu mutwe. Kati eno bayibuli okuteyaaki ddala ddala? Okuteyaaki nga tosobola kutegeera nti omuntu yenna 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 asobola okukola ekintu mu butanwa. Inspekita kiki? Kati kati genda kwata kwata ebisumuluzo, kwata gitwale nalabye olina ensawo ana ez'akasoli zewakubye, si bwe kiri? Ngenda kujja twebale ntwale ensawo ana, twala piki. Eki eki? Twala piki, ngenda kujja ez'ensawo ana eziri mu lujja ngenda kujja kuzipima. Play by TF card. Mukama nsaba obeerenga nange, Mukama nsaba obeerenga nange. Ekitawuluzi kino kyekitawuluzi. Siguka. Ekitawuluzi nga kikutuusibwako AMK Power Center Kalamba Kiganda, Mukire Suppliers Kikandwa ne Musekera Alcoholic Kombucha. Ekitawuluzi okuva mu Up Arrows Entertainment. Bambe up arrow. Laba ekitawuluzi. Olaba tomanyi ate nga tebatomanyi.